Akatale akakutte omuliro kayitibwa Sofia nga kabadde kasinga kumanyibwa lwa kutunda bibala. Abamu ku basubuzi ko n'ababirabiddeko n'agaabwe ng'omuliro guno gutandika. Bagamba nti waliwo abakazi ababadde bafuuwa emmindi mu ssabo eriri okumpi n'akatale nga kiteberezebwa nti kino kye kyavuddeko omuliro ogwasoose okwokya essabo oluvannyuma ne gulanda okutuuka mu katale. Kati waliwo abakyala banywera emmindi emabega wa muzeeyi oli mu ssabo omuliro gye guviridde ne gukwata obuyumba bwonna gutandikidde tugezaako okuzikiza ne gulema tugezaako okusuulako obuyumba obumu ne birema omuliro gubadde gw'amaanyi nnyo. Abakuseddwa omuliro guno bagamba nti bafiiriddwa ensimbi eziwera kubanga bali basubula ebibala bingi eby'okutunda mu nnaku enkulu. Nze kyamaani wa wotameroni abasubuzi bange bonna bafiiriddwa obukadde n'obukadde obw'essente. Poliisi y'Abasinyamoto yatutera kiika nga 3 okusobola okulinnya omuliro guno ku nfete. Kati abasubuzi bagala amasabo galeme kuddamu kuzimbibwa okulira n'obutale nga bagamba nti kyabulabe era nga kino kyawagiddwa ne ssentebe wa LC okusatu mu Busia Eastern Division Sadiq Amin. Emindi bagijja mu katale bagende baginywera eri mu nsiko. Emindi obazimbira abantu ebiyumba byabwe abazimbire bave mu katale ke Sofia. Sijja kukkiriziganya nabo bwekuba kunkyaba nkyawe kuba bavuddeko obuzibu obwo.